ye atunulemu alabe oba luyita oba teruyita so tekisobola kukola ki ekyalibadde kikolebwa okutereeza omulimu gwammwe ekyandibadde kikolebwa okutereeza omulimu gwaffe bandigambye tugambe zi media houses bazanye like 80% nyimba z'abannayuganda oba firimu z'abannayuganda oba emizanyo gy'abannayuganda nga olaba nti no ogende Nigeria osobola okubeerayo n'otawulira luyimba lwansindalayo n'oluyimba lw'oba owulidde lubaamu era omunigeria oba n'omumerika nti twetaaga gavumenti etubeereremu ekyo gavumenti yekikola tiwaliwo policies amateeka gesobola okuyisa nga gazimba abantu baayo kuba kasozimba bannayuganda obeera ozimba ggwanga Uganda Nubia ntulaba gwe abayimbi bonna mikwano gyo gigenze mu byobufuzi otwagala genda kulemberako kufuga ku bantu nze nsobola okuzanya paati yange wano wendi seetaaga kubeera mu ofiisi oba nde nesimbewo okusobola okutuukiriza kyenina okutuukiriza nsobola okwongerako ettaffaali wonna wendi nti waliwo abagyongerako nga bagenze mu elective offices naffe abamu emirimu gyaffe tujja gikolera wano era nze omulimu gwange guliwo kulaba nga bannayuganda batandika okugula obwongo bwabwe batandike okugoberera ebintu bya politics kubanga politics agavaninga buli kimu kati ngaera olabe nti nogana amateeka ge baleese eri bannabitone thats politics era kasatu bibeera nga tetubifaako be batwe bajja otunyigiriza so tulina ovayo ne twekubira ku nduulu ne tuwakanya bino ebintu byonna bibagezaako okuteekako Nubia nolwo ekibuuzo bannayuganda kye beebuuza nga vice president wa Firebase bagamba singa omukulembeze atwala entebe Bobi Wine ng'obusigaddewo okuyimba muganda wange ekyo ekibuuzo baaninya abakibuuza zuno wendi ate nalagawo wendi so era nja sigalawo nga wendi tekirina kye kinkola nga nze omuntu ate besides mbeera namusanyufu nnyo kasa agenda mu eyo office kubanga mbeera manyi nti no tufunye omuntu alina omutima asobola okulowooleza bannabitone n'abantu abawansi abanyigirizibwa so tubeera tufunye omuntu aturepresentative bulungi gwe kaliya wise kuba ntulaba mu kuyimba muyimba abantu babiri buli bugunji zonna enyimba zimenye ez'amaanyi gwe ng'omuntu kaliya wise nedda okuyimba nnyimba wenna wenjagalidde nti si katala nze wenjagalira okuba omuziki wenkukubira so n'ensaawa zino era ngenda mu studio kubanga ninayo ennyimba zenina okukola naye ate era nga sijja zitwalayo wa minisita ekyo kyo nakiganye nja ziyimba nziteekeyo manyi waawe nsobola okuteeka ennyimba abantu ne bazifuna so seetaaga genda mu sisitemu byagana amateeka ge bataddewo era namwe abayimbi abali eyo mbagamba kimu temukkiriza amateeka gakotogera industry gana amateeka gali okutogera industry abantu abatusalirawo amateeka gano tebali mu entertainment industry so twetaaga tubeere fully represented abantu abalina omwoyo gwaba abantu abali mu entertainment industry abantu abasobola okufuna pain abayimbi gye bayitamu oba bannabitone gye bayitamu basobole okukola ebintu ebisobola okutambuza n'okuzimba entertainment industry ensonga bangi babadde beebuuza to people power baali babuuza people power egenda kukola etya ku lunaku lw'okulonda era tulabye abantu abamu abakulembeze abamu nga bavaayo nga bakuba people power nga bagamba people power liringanga essomero eddungi ennyo eritalina center number so ekibuuzo kyabwe tukizeemu center number tugifunye akabonero umbrella nti bonna bali mu people power kati bafunye akabonero ke basobola okukozesa n'abantu ke basobola okumanya nti no bwendaba umbrella kyekyo kisinde kya people power abayimbi abasinga beesoza ensindikagana y'ebyobufuzi era nga abasinga balamuza ebifo ebyenjawulo kugwe kiki abayimbi bannange abayimbi nabo bannayuganda ng'abantu abalala nti nabo balina eddembe okwesimbawo mu bifo by'obukulembeze kasaba banga balina ebisaanizo ebyetaagisa so kiri eri muntu nga olaba nti nno
nze nyinza okuba nga siri mu ebyo nga nsobola okusavinga eggwanga lyange mu ngeri endala. So era n'abayimbi abagala okwesimbawo nkyaniriza bulungi nnyo bwe babeera nga basobola okurepresentinga abantu abo, kubanga nze kyemanyi nti abayimbi abantu ababasitula ne babateeka waggulu be bantu bano. So bwe babeera basobola okukiikirira abantu baabwe babakiikirire, si mu kubeera nti bo bagenze kwegagawaza, naye babeere nga basobola okuweereza abantu baabwe balabe nga abantu bava mu mbeera embi. Sirina buzibu n'ekyo. Bwe babeera abayimbi nga baagala kwesimbawo besimbewo, abantu be bajja osalawo, kubanga era eventually abalonzi be basalawo ani ayitamu oba ani atayitamu. Olowooza gavumenti kiki egenda okuzzaako ku nsonga eno? Gavumenti already eri mu kutya, kyobola nti no bayisiza amateeka oba tugayita bad laws, ate ng'era gana amateeka tebagaleese mu buntu bulamu, bagaleese kukotoggera abayimbi bannabitone okulaba nga banyigiriza abayimbi babeere mu kutya ennyimba bino bye tuyimba ennyimba nga zikuba gavumenti, bo basalewo nnyimba ki eziyitamu, eziwaana gavumenti bazirike ziyitemu, ennyimba za laavu ziyitemu, n'ennyimba ezogera ku mbeera y'abantu n'ekunyigirizibwa kw'abantu baagala bikontrolinga, era bwe tutyo tulabe nga bayisizaamu amateeka agabo. Tulabe wabaddewo ebibiina ebibaddewo eby'amaanyi nga FDCDP ng'obubonero bwabyo bw'amaanyi. Kiki mugenda bukodyo ki bwemugenda okukozesa okulaba nga mutumbula akabonero kamu n'ekibiina kino ekipya? Ekirungi kya kino ekibiina kirina section ya arts and entertainment. So mu arts and entertainment tusobola okupromotinga kyonna kye batuwadde, tubeera bamaketia. So kino kyo ekya umbrella tugenda kikubira akazindaalo kasaasane buli wamu, umbrella ebeere buli wamu babeere nga bagimanyi nga olaba amaanyi agali mu people power. People power tevuddewo naye efunye legal vehicle mwesobola okutambulira. So tugenda kusaasanya obubaka buno, ensi yonna emanyi nti nakabonero ka people power bibeera mu byakwesimbawo oba ku ballot paper keekana akabonero. Tweyanza nnyo abantu ba Makinge East bonna era twamaze dda ebbanga lino lyonna tetubadde tutambula, tubadde tubategeeza nti tukola structure, era njagala okubategeeza nti ekibiina kino olunaku olwaleero kirina structure mpaka wansi. Mu Makindye mugenda kusooka mukiraba mu kalulu kano ke tugendamu akabavubuka, buli kalulu k'abavubuka oba buli kyalo tugenda kumakinga sure nti omuvubuka avuganya alina simbo ya ambuleera. So abavubuka kino bakisanyukidde kubanga kirungi nnyo okubeera part of movement eyaabwe gye bagenda okubeeramu nga bagitandise era nga n'amaanyi gasinziira mu bo. Mu kiseera kino kyennyininyini abavubuka babadde bakuba nnyo bagamba tebatuwa platform tetukola ki. Tusuubira nti ffe mu movement eno mu party eno tugenda kuweebwa platform era kubanga principal waffe bwe tutambulirako njagala okubakakasa tugenda kukola buli kimu ekisoboka okulaba nti ground oba tutuusaayo amawulire gano aga ekibiina kino ekironkingiddwa olunaku olwaleero. Pulezidenti waffe nga ye pulezidenti w'ekibiina ekya NUP. Nzikiriza nti tulina structure mu buli kyalo. Makindye nga eggongolola tulina zoni eziwera 165 naye njagala okukakasa nti mu kalulu ke tugendamu akabavubuka nominations ezitandika eno week eddako tugenda kumakinga sure nti abavubuka bonna bakutte ambuleera. Ekituleese olunaku olwaleero kwe kubeera nga tuddamu ebibuuzo by'Abannayuganda ebibadde bibuuzibwa entakera, oba bipopanga mugira bangi ku kifo kimu, oba bipopanga temulina kabonero ke mugenda kukozesa, oba bipopanga mulinga essomero etalina center number. Kyensuubira nti olunaku olwaleero ebibuuzo ebibiddiddwamu era buli naasanja kimanye nti popa movement ng'eri wansi wa National Unity Platform tugenda kubeera nga tukozesa akabonero aka umbrella. Mu Lubaga South baganda bange abadde bampagira era abakyampagira mbategeeza nti tugenda kukozesa akabonero aka umbrella. Kino kitwawudde wakati w'enkuyanja y'abantu abangi kubaddeko tubadde ku mulamwa lwakomyawo mpapula ezisaba okubeera nga tukwata umbrella banga tukwata bendera y'enzikiriza yaffe ya people power. Naye kati awo kigenda kubeera nga kyeyoleka lwene nti buli muntu naye n'aba ne umbrella ajja kubeera nga yakiikirira people power movement wansi wa ekibiina ekiyitibwa National Unity Platform. Kuba kimpya gy'olina mu bantu b'e Lubaga kapya kikoze nako ku bantu b'e Lubaga. Mu kiseera kino kyensuubira nti tugenda kubeera nga
kati nze nga atabadde na kibiina bwe kiba nti olunaku lwaliro nfunye akabonero era nga ndi wansi wa National Unity Platform nsuubira yeye enkuba empi ebadde tubadde tuli bangi nga buli muntu yena agira mu redi buli muntu yena agira n'akabonero akakaliko people power kati ng'abantu babuzaabuzibwa nsuubira kakati tugonjodde abantu okubeera nga tebabuzaabuzibwa babadde batugamba twerondemu omuntu omu okusunsula kuno kugenda mu maaso mu bbanga erikyali awalanyi bajja kubeera nga balangirira abantu be basunsudde ku bifo ebyenjawulo okubeera nga bakiikirira people power movement. abantu belubaga ogenda bakolera nga kiseera kiri biseera ebisinga abantu balina okwemulugunya nti tebakiikiriddwa abantu bakiikirira bibiina byabwe okusinga okukiikirira ebirowoozo by'abalonzi ababalonda ne kati kano ke kaseera okubeera nga tukyusaamu nga tukiikirira ebirowoozo by'abantu bajjukira nti luli eri era buli muntu yena abadde akimanyi nti people power nga bamaanyi g'abantu birowoozo by'abantu nkyukakyuka y'abantu kulatina kw'abantu kati era kyekiseera kano tubirenga abantu birowoozo byabwe nga byebikiikirirwa so si bibiina okusunsula okulwa mu kiseera kino kakati singa kijja nga sigweze n'akabonero k'ekibiina ekyo nzize nkiddamu nkiddamu lunwe nti nzikiriza mu kakiiko ke baateekawo okusunsula bannayuganda abeetaaga okubeera nga bakiikirira people power era ne bwe naaba nga sinza alondebwa sijja kwesimbawo. Yes, amanya James Mubiru. Olunaku lwa leero lunaku lwa byafaayo nnyo era njagala okwebaza abantu bonna bannayuganda okuba nti babadde bagumiikiriza eri people power. Abantu bannyo badde beebuuza people power mugwawa, people power mwe baani. Olunaku lwa leero tutongoza pate yaffe gye bayita National Unity Platform nga ekibiina kino eno kyekisubscribinga oba kyekya people power. Kati abantu asidde bagamba people power temulina kibiina, people power temulina kabonero. Banyabo ne bassebo olunaku lwa leero akabonero kaffe bagita mivuuli oba ambuleera oba manvuuli. So keka akabonero buli walaba akabonero ka manvuuli gwe tiikinga butiikiizi. So kati nganze afraga beya wa Lubaga North njaga okutegeeza bannayuganda mwenna ddala abalubaga North bwolabira manvuuli eno mu Lubaga North wotikinga osooka notikinga Honorable Kyagulanyi manvuuli then notikinga ne Mubiru mu ambuleera ya Lubaga North. So ebibiina ebirala byonna tubyaniriza naye kyenjaga okutegeeza omuganda agamba wokyadde siwogenda mu kisenge ffenaffe katulina political party n'abalina zi political party zaabwe kati bwe baba bagenda ku jeero tebasuubira nti bagenda kukwata abasajja ngaffe bafawunda b'ekibiina okutukyankalaja so bajje nga bamanyi kintu kimu tugenda kuteesa basooke bajje mu kisenge tulabe ekyokukola tulabe nti tujja ku Mr. Museveni kubanga ekigendero kya people power kyakujja ku Mr. Museveni si kyabifo naye bakubanga nti munnange political party ebadde etubanja kubanga twatugenda tukwagana political party zonna nga buli political party esika ezawaayo buli political party esika ezawaayo netugamba nonno wano ebintu ebituuse byaka byalwana we ffe people power tetusise nga tuzza waffe era mu maaso tugateekawo entegeka okugata ebibiina bya Uganda byonna nga mulina kibiina kyaffe ekya National Unity Platform. So kitegeeza nti National Unity Platform ng'ekibiina kigenda bakigatta ebibiina byonna naffe tuwetula ku mmeeza tutulanga ekibiina nenga olaba DP nga olaba FDC naye naffe nga tulina obwogerero engombo ya people power mugenda gidibya engombo ya people power kankugambye eri political party ya people power era people power kisigala kikola ki people power our power just nekiriwo ke kabonero nti akabonero kaffe minvuuli kale tebajamuwa saawa bajamuwa maybe entebe mulaba mwemmeeza nakina katwagala wali ffenna tubeere nga tulina akabonero keekamu kano ko tukakozesa okumobilizinga bannansi ku kino kyetuliko abantu ababadde mu people power nga bali babiri balina ebibiina byabwe DP ne people power olwaleero balina kuyingira mu NUP okufuna amaanyi ga people power gembadde mubagamba of course tukowoola twalagadde buli munnayuganda ajje yegate NUP afune akabonero kamanvuuli naye of course tukimanyi tulina bannaffe abali mu bibiina ebyenjawulo tutambula nabo twasaganya mu nsonga nabo kati nga abajeema twabadde ne meeting n'omugo Asmani Basalirwa tukanya tugenda kuwaya mukone kuwaya ebyenjawulo bitambula bulungi nabyo nga tujja kuvaayo nekyetuyita People Power Alliance mulimu ebibinja ebyo ebyenjawulo byotambula nabyo kitegeeza nti omuntu ono abadde mu n'omulala ng'ali independent ne bajja wano ne wanisa bafuna amaanyi ga people power ali independent wanajja n'abagamba kati ngala kubeera mu NUP
owa DP mumusuula tujja byogerako byonna tujja biteesa ati etujja obategeeza nga tumaze okutula ne bannaffe tuwayamuko then abugadamu sembayo era nokuba abantu tebannakitegeera oli abuuza kati people power bagisudde kati tuli ku NUP ye mugenda kutunda mutya NUP as a party mu bantu mu kaseera kano kizibu kye tugenda otunda ke kabonero bannansi bazenga batuuza akabonero kiki akabonero manvuuli ku people power kegenda okukozesa nga tuyitira mu political vehicle gye tuyita national unity platform so si kizibu nnyo kubanga kati bajja kitegeerako nti akabonero kajja kuba nga kali uniform nga kegamu manvuuli ebisigadde byabali abebina ebirala mugenda kusooka kutuula tugenda tuula wayemu then tubategeeza engeri tugenda otambula kale kwekyo kyenyini bannange lwaki temundeka nigenda kwekyo kyenyini mwamisenye uza lwaki mu byonna ambrera etegeeza ki ambrera omanyi enkuba bweba etonya wegamba mu ambrera akasana bwe kabanga kakuyiiseeko nga kangi wegamba mu ambrera so fetugamba nti ebizibu bye tuyitamu nga bannansi nga bannayuganda enfugabi obulyake okutulugunya naki katugenda kwegamba mu ambrera tulabe nga tusobola okukola ekisoboka kyonna tugonjole ensonga ezitukyankalanya ng'eggwanga ambrera kwegamba mu bweggami oba kukuŋŋanya abantu bonna era byonna byonna